jako akawuwo. President Webwang, President Museveni, choyinza kuyitanga akawuwo. Wa President Webwang zinduza kekawuwo. Sabiti eno waliwo emboozi ezize ziyitingana ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo nga Kampala District Land Board nga bwe yavaayo n'etegeeza ensi nti ettaka lya Kyambogo Link erisangibwa mu divisioni y'e Nakawa nga bwe ritalina bwannannyini era nti erinako obuyinza era nga gavumenti ya wakati eri mu nteekateeka z'okulyeddiza. Oluvannyuma lwa bino byonna okubaawo, Obwakabaka bwa Buganda nga bukulembeddwamu omumyuka wa Katikkiro asooka Professor Hajji Twaha Ssekigongo deyo ne basambajja bino byonna nga ebiri eby'obulimba era ng'ettaka lino lya Ssemwe Ssosonkole jjajja wa Ssaabasajja Kabaka era nga Kabaka y'omu ku balina omugabo mu nsonga zino. Twategeezeddwa nga bayise mu ndeere yetu y'amawulire twamanyidde nti waliyo okusenda, waliyo bino, kubanga ffe tubadde tumanyi kikola ki ekitambula mwoyo gw'obwa Sseruganda. Kaakati ng'Obwakabaka kwa Ssaabasajja ne bannannyini b'ettaka bonna abalina emigabo mu ttaka eryo erya CMS Ssosonkole, tuwakanyiza ddala ebyafulumira mu mawulire nga biraga nti ettaka teririiko bwannannyini. Obwakabaka bukinoganyiza ng'ettaka lino bwe lyali erya Private Mailo mu lubereberye, wabula ng'enkola ya Block bwe yatandika mu Uganda ne likyusibwa ne lifuuka Kyaddondo Block 232 Plot 3, ng'enkyukakyuka zino zonna mu by'ettaka zaaliwo ng'ettaka liri mu linnya lya CMS Ssosonkole era nga n'okutuusa leero ettaka lino likyali mu esteeti y'omugenzi Ssosonkole. Okulaba nti ensonga z'ettaka lya Ssosonkole liri e Kyambogo zikwatibwa bulungi mu ngeri etata egy'okuggyayo obwannannyini watali kufiirwa, n'atuwa n'amagezi President wa Prime Minister amagezi nti eky'amagezi waliwo options bbiri: okupangisa ettaka eryo obukola ki, okuligula. Obwakabaka era butegeezezza nti ng'ebyokusazaamu ebyapa omwali n'ekyekyambogo bikyagendera ddala mu maaso, gavumenti yatandika enteeseganya n'ab'omugenzi Ssosonkole era omukulembeze w'eggwanga oluvannyuma n'ayisa ekiragiro ng'ayita mu bbaluwa gye yawandiikira Ssaabasajja Kabaka ng'amutegeeza nga bw'alagidde Prime Minister, Minisita w'ebyenjigiriza awamu ne Ssaabawolereza wa gavumenti okukwatagana n'akakiiko ka Ssaabasajja akakwasaganya ensonga z'ettaka ly'ekyambogo. Katikkiro yasisinkana Prime Minister wa Uganda era akakiiko ne kateekebwawo ku njuyi zombi okumulungula ensonga eno. Obujulizi bwonna tubulina nti akakiiko kabadde katambuza emirimu gyako era nga bawanyisiganya ebiwandiiko. Oyinza ogaa kusaidi yaffe ey'Obwakabaka tulinayo Katikkiro, tulinayo Ssaabawolereza, tulinayo ne ababa mu famire ya Ssosonkole. Obwakabaka era wano we butegeereza nti ebyapa ebyo nga mwe muli n'ekyapa kya Kyambogo University ebyakolebwa ku ttaka ly'omugenzi Ssosonkole nga bwe biri ebikyamu era nga byakusazibwamu. Era twongera okutegeeza ensi nti ebyapa byonna ebya freehold nga mwe muli n'ekyapa kya Kyambogo University ebyakolebwa ku ttaka lya CMS Ssosonkole bikyamu era nga biri mu nteekateeka esazibwamu nga gavumenti byakola ki byagamba bisazibwemu. Kanyike Kevin Z yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Obujulizi bwonna tubulina nti akakiiko kabadde katambuza emirimu gyako era nga bawanyisiganya ebiwandiiko.